Mbalamu siza kubanage mwenna. Nze Dr. T. Amari. Nateye nkomyeewo. Dr. T. Amari owe Mbarabe. Dr. T. Amari anonya attention. Dr. T. Amari agalo gende wa President Museveni. Dr. T. Amari inebi tege. Eranga nkomyeewo unako uluwariru ne political commercial analysis. Ebyobufuzi bwebiba nga bivaamu ensimbi. Kitegeeza biri commercial. Kati nze political commercial analyst. I'm a political commercial artist. Nzija nekuwa art ya limbi obufuzi. N'omanya woteeka, n'omanya wotateeka. Nyinza okuba ndi musiru. Naye obusiru bwange bulungi. Kubanga ate abagezi banvuma. N'ate nze sobola kwogera bigabo boogera baabagezi. Kati mu mbeera eyo obusiru bwange ne bubanga bulungi nnyo. Bw'oba oyagala okunzita kyangu nnyo. Linda karantini egwe ojje ku masengere ku BBS Telefine na ku reception. Bajja kumpita nveeyo. Engeri gye sina amagezi ndege gye ndi akatono. Ojja kwanguira okunkuba oluyimbwe wali n'empewo ensuule mfe. Bw'oba oyagala okunzita ekifo ekyokubiri osobola okugenda ku kyaki yange. Oyite nnaakulabya waliwo ekiti ekinene nga katale. N'okkirira wansi eyo mu kiwuunya waliyo kyaki bagiyita Volunteers of Salvation Outreach. Awo mbeerawo buli lunaku. Kyangu ogera nga nfuluma n'onkuba essasi. Ewala woyinza okunnindira nsula seguku. Tuka ku roofing ze seguku oyambuke ekikubo kiri awo. Kigenda ku kyaki bagiyita Abundant Life Church. Oba oyite eri nga kamiliyoni gyayita waggulu eri seguku oyambuke awo kyangu okunzita. Abanvuma mwebali. Twabimanyira kubanga Yesu byagenda okujja. Yasanga abasajja abamanyi ebyawandiikibwa nga bamanyi okubikkula Bible okugijjaano ne bagituusa wali. Bebaali abasaddukaayo n'abafalisaayo. Naye abajeregera bwati n'abalaga nti tebalina kye bamanyi n'eki. N'agenda n'abavubi abantu abatalina makulu be yatambulanga nabo beyabuliranga nabo enjiri. Yesu yali musajja eyeewuunyisa. So, ekyokubiri abawolereza mukulu Stella Nyanzi, Professor Omulamba naye ng'awemula, n'abawolereza MP nga zaake, Honorable Omulamba ayagala okujja mbuyinza naye nga tamanyi na kwogera mu bantu, Uganda erabye. Ebyo nze njogera kyenjagadde siri munnabyabufuzi I'm a political commercial analyst. Kyokka ate olina okuwuliriza ebigambo byange kubanga Bible egamba bweti mu Ecclesiastics ye mubuulize Ecclesiastics esitula y'okuna olunyi lw'13 nti omulenzi omwavu omugezigezi asinga kabaka omukadde omusiru atamanyi kyakubuulirirwa. Omulenzi omwavu Dr. Tio Mugezigezi asinga kabaka omusiru. Kabaka yaani mu Bible. Kabaka ye muntu akeera n'agenda akola ssente. Kabaka mu Bible kitegeeza bya nsimbi, kitegeeza position, kitegeeza bya nfuna. Kabona kitegeeza omuntu abeera ddala ku yeekaalu nga taviirawo ddala. Kakati ebyo bitegeere bya buziba nnyo tojja bitegeera. So, ogenda kukaddiwa nnyo ng'ofuuse kabona atabuulirirwa, ng'ofuuse kabaka. Atabuulirirwa kabaka atayagala kunenyezebwa. Kitegeeza ojja kubanga n'entalo kubanga kabaka aba mulwanyi kati ensimbi bwe zinaakulema okumanejinga ogenda kufuuka musiru. Kubanga era Bayibuli egamba wano waggulu mu ssuula y'emu ey'okuna mubuulizi Ecclesiastics essuula ey'okuna olunyi lw'11. Babiri olunyi lw'9 babiri basinga omu kubanga baba n'empeera ennungi olw'okutegana kwabwe. Kubanga bwe bagwa omu aliyimusa munne naye zimusanze wali yekka bwagwa so talina munne amuyimusa. Naye babiri bwe bagalamira awamu ne babuguma naye omu ayinza atya okubuguma bw'aba yekka. Era omuntu bw'asinga oyo ali yekka ababiri be bali musobola. N'omugwa ogw'emiyondo esatu tegutegeera tegutera kukutuka. Ekigambo kino kyetegereze nti n'omugwa ogw'emiyondo esatu tegutera kukutuka. Bwe twogera mu nambaazi mu bwakabaka bwa Katonda, satu etegeeza Father, Son, Holy Spirit. Kitegeeza omuntu aba n'ebyo ebintu bisatu kyangu okutuka. Kati gwe Yesu nze okujja okunzita nkusaasidde muganda wange. Kubanga oyinza obutamanya mwoyo gundi mabega. Gwe oyinza okulooza nti akuuma abantu yekka ye President Museveni n'emmundu. Naye si yekka. Waliyo Katonda asindika abantu ku nsi. Ekyo nkivuddeko. Ekindeese okwogerako leero kiri kimu. Okusinza ebifaananyi. Abavubuka abato abali eyo noonya abantu basatu be njogera nabo abalala mu nvume sifaayo. Okusinza ebifaananyi. Bayibuli egamba bweti Katonda ku mateeka ge yawa Musa erisooka. Genda osome Exodus, genda osome okuva, genda osome Numbers, genda osome Deuteronomy. Bayibuli egamba era mu luyimba olusinga obukadde mu nsi yonna olw'Abayisirayiri ke kabonero kano kennyambadde temulowooza nti ndi weruminati kagamba bwe kati nti Shima Israel Adonai Elohenu Adonai Echad. Ulira Katonda, ulira Isirayeri, Katonda wali omu.
Namo ba na Uganda ndara bavubuka bali ku Facebook na social media abandaba. Muulire kino Katonda wa mwali omu. Temugatta nku Katonda mulala. Waliwo enjigirize ezijja mu nsi bwe tujja tukula tusanga ebizibu. Ebizibu ebyo Katonda bwalwawo okubiddamu ne twekolera ennyana. Genda osome wano Exodus. Genda osome Exodus 24. Exodus 24 gambe etya okuva 24 gambe etya wano. Exodus 24 egamba bweti kanjinonyo wano njikuwe bannange. Exodus 24 Exodus nganji ise kate sijiraba wano. Agambe bwati Exodus 24 Exodus 32 ndi awo abantu we balabanga Musa aludde okukka kuva ku lusozi ne bakungaana eri Aaroni ne bamugamba nti goloko tukolere ba Katonda abanaatukulemberanga kubanga Musa oyo yatujja mu nsi y'Emisiri tumanyi abadde Aaroni n'abagamba nti mugende mmenye empeta zammwe muzindeetere ku bawala n'ababulenzi tugenda mu lwokusatu abantu bonna ne bamenya empeta za zaabwe ezaali mu matu gaabwe ne bazireetera Aaroni n'akolamu Aaroni awo mu lwokuna n'akolamu ennyana. Aaroni ne bagolokoka enkya ku makya ne bawaayo ebiweebwayo ebyokwokya ne baleeta ebiweebwayo olw'emirembe abantu ne batuula okulya n'okuzannya ne bagolokoka. Kya bulijjo bulijjo abantu kasita balaba nga Katonda aluddewo okubaddamu nga beekolera ennyana. Ennyana z'olwaleero be bannabyabufuzi abali ku opposition n'abali mu gavumenti. Wali abalowooza nti Pulezidenti Museveni ye Katonda waabwe naddala abanyankole n'abakiga n'abanyarwanda. Era oli omusanga mu mabbaala ng'aduula okufa ayina kapisito wano amanyi Museveni talivaako. Nkujjukiza ssebo. Amini n'obote nga kwali abalango baajooga ensi eno ne bajoogajooga buli muntu yenna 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 ne bakuba omuggo ne bagwa. Naawe bw'obanga ojoogajooga abantu onyoomerera abantu oli musirikale okola mu state house okola mu poliisi ng'olowooza ensi etekulaba ensi ekulaba olunaku lumu ojja kugwa. Abali ku opposition mumanyi okukola ennyana nti eyo teyogerwako bw'oyogera ku eyo ennyana kato mama oyogedde Katonda oyogera oyo tayogerwako oyo kamwogeddeko tugenda kumutta. Nedda waliyo Katonda abeera mu ggulu atuula ku bakerubi ne baserafi ayina obuyinza kufa n'amagombe ayita enjuba ku makya n'evaayo yatuwa omukka ye nannyini magye erinnya lye ye Rafa Erohenu Katonda w'olubereberye era ow'enkomerero y'oyo akuuma abanaku n'awolereza abasobya ne bannamwandu. Muganda wange tolowooza nti waliwo munnabyabufuzi alinga Katonda ne bw'abeera Pulezidenti Museveni talinga Katonda. Tulabyeko abakulembeze nga babatta ne babawalula mu luguudo emisana ttuku kasita befuula ba Katonda. So n'abali ku opposition mukoze ennyana mpitirivu nnyo. Sitwago y'okujjako Museveni nze nzijjukira atandikira ku kawanga Ssemwogere bamukuba akalulu neddako 98 awo ne wajja Seya Sebaggala banne bannakampala mwakola ennyana ya Seya Sebaggala. Ebyo ebiseera nga bw'oyogera ku Seya Sebaggala Haji alagidde ne bakuba abantu kiboko empitirivu. Seya Sebaggala tetumanyi nnyana eyo oba baagisaanuusa oba yakola etya na kati gy'eri. Biri gumu ne bafuukaba beesige maasombira omusajja omununzi kyoya kyoyaagala kizaamu amaanyi neegendedde bannange ensi yonna nga bayogera ku beesige bajula kulyamu matu maama nyabunyabu. By the way abo abantu ababiri Kyakaali gwe baakaleeta mu Uganda tewannabaawo omuntu amuleeta. Kyakaali Dr. Karokiza beesige gwe yaakaleeta mu Uganda ne oli omwami oli Seya Sebaggala tewali yamuleese wano n'ebyo na Katonda Bayibuli egamba bweti ejja n'egamba Matayo 2:1 ndowooza kambikule wano ejja n'egamba Matayo 2:1 olunyirwanamwennya egamba nti waliyo ejjinja erijja nga liyiringita emisinde ne likuba ennyana oba ekibumba omuntu kyakoze ne kigwa ne kimementuka. Genda osome Danieli yenna ekitabo kya Danieli Danieli sura y'okubiri Danieli sura y'omukaaga wano bwendaba Danieli sura y'okubiri esura y'omukaaga esura y'okutaano esura y'okusatu eraga nti bakabaka ab'e Babiloni leero bagiyita Iraka baakolanga ebibumbe nti buli ataakisinze agenda kufa oli bw'atakisinza agenda kubwa amayinja agenda kusuulibwa mu kanya k'empologoma naye waabeerangayo ba Danieli be ba Dr. T abalenzi abaavu bakagubiiru tebasinza bifaananyi baaba omuntu mulaba nga muntu gwe bw'omulaba si bwe mulaba otherwise nze sisinza kifaananyi buli muntu mulaba nga muntu ne muwa ekitiibwa kye ne tewali ayinza kuvaana ng'amba ndyogedde ku gundi ogenda kufa waliyo Katonda
Abantu bonna abafuddeyo ne bayimirira mu linnya lya Katonda. Wano Kibaki baatandika okuwanika Kibaki, ne baatandika n'okuwanika ebipande waggulu nga biriko ekigambo ekigamba mbu Kibaki zi Mezaya. Mezaya ye mununuzi asindikibwa okuva eri Katonda, ye Yesu Kristo. Kibaki kati akolagana ne n'ani n'olyani? Odinga. Odinga yakubye abantu wano Kibooka empitirivu. Abawagizi ba Odinga baatuuka ne bagamba nti bannange, Odinga alinga Katonda, Odinga Mezaya waffe, Kenya yonna n'ekyankalana. Kati Odinga leero akolagana n'ani? Ne pulezidenti aliko. Kati neewuunya. Ekyo nakyo ekibumbe baakisaanyawo n'ennyana ya zaabu gye baali bakoze. Waliwo abantu aboogera nga Katonda, waliwo abantu abavaayo okutiisatiisa abantu, bali mu magye, bali mu opposition, bali mu poliisi, bali mu security, bali mu state house, bali buli wamu nga bwayogera okankana, era nga bw'omwogerako banne bagamba tugenda kutta. Baakabona b'ennyana ezo nedda. 2018 Besigye avuddewo, 2006 tsunami azze kota pini na kati kota pini mweri. Bannange Besigye nga akankanye ensi eno, ensinga bannange ensinga yatya bannange. Ensi ne ensi nali mwana muto, nali 2006 nali mu P6, 2010 nali mu P2, ne ripoti zange nzirina. Nina emyaka 27, nazaalibwa ennaku z'omwezi nga 26 December 1998, ne kitange lwe yafa. So teweefuula nga Katonda. Abantu ababiri oba abasatu tebakuwagiranga ne bagamba nti gwe Katonda. Bw'osoma Bayibuli, Kabaka Herode yayogera, abamuli okumpi ne bagamba nti banne wulira Katonda ayogedde. Envunyu n'eva mu ggulu n'emulya. Nammwe abatandika ebisinde ebigenda okuwangula obuyinza bw'eggwanga, temutandika abo be mutaddewo kubayita ba Katonda ne batuuka n'okubanga teboogerwako nga tebawabulwa. Bajjagwira feesi zaabwe kubanga bw'oba tolaba oba tomanyi, bw'oba tomanyi ojja kuluzinga omutwe gwo. If you are blind you don't know, if you don't know you might lose your head. Tuyina okudda Katonda omulamu wa Isirayeri. Katonda oyo uyetaaga okumanya si bina we mubikula bikula Bayibuli n'okkootinga kootinga obwawandiikibwa ebyo biveeko. Abaana b'abantu kasita balabanga ennaku ebakutte nga batandika okulowooleza mu nnyana, nga bakola ennyana, nga bakola ebibumbe. Ebibumbe ebyo nga babimirizaawo buli muntu abisinze, ensi zikankane. Waliyo ffe abaana b'obunyage ba Daniyeri. Genda osome Daniyeri, ffe nga twagaana okusinza ebibumbe. Tewali munnabyabufuzi gwe nfukaamirira. Tewali munnabyabufuzi. Era nkola nnyo video nga zoogera ku Pulezidenti Museveni ne gavumenti ne muzisharinga. Ne bwe mboogerako kabi kasiru, kalaba obuba, kalaba obugwagwa. Mbabuulira ebyo, Pulezidenti Museveni ajja bafuga ebbanga gwanvu, olugezigezi lubaggweemu. Kati ka mbabuulira ekirala. Ekyokubiri tudda ku personal level. Ani gw'okkiririzaamu? Kye bayita okusinza ebifaananyi kye kintu ky'okkiririzaamu ng'olowooza bwe kiba tekiriiwo ojja kufa, oyo ye Katonda wo. Emirundi mingi abantu bavudde ne bajeregera Katonda ne bagwa. Bw'obanga maama wo olowooza ye Katonda, baawo nga baawo gwe bw'abaawo olaba Katonda w'ali. Emulimu ogwo waliwo abaddukira ebweru ngaga nti tudduse Uganda bannange. Ndiyitale nze ate ffeeno enguudo za bwereere buli kimu twawona Uganda kati korona yabalumbye. Tewali wali mirembe, Katonda yagaba emirembe. Tuddeyo ku musingi ogw'okumanya Katonda. Ffenna twasobya, ffenna twagwagwawala, ffenna twasiriwala. Tukkirize nti tuli babi, tuddemu okumanya Katonda. Twesige Katonda. Sikugaana kulonda. Wagira omuntu wo. Siina gwe mpalana. Siina gwe ntaatira. Wagira omuntu wo mu magezi. Mweddemu okwesiga Katonda. Tandika olunaku n'essaala. Weenenye ebibi ebyo. Soma Bayibuli. Genda okole ensimbi. Kabaka, kuba Kabaka akola ssente. Mu Bayibuli Kabaka akola ssente. Bw'ovaayo leetako mu kyaki Katonda alye. Abasumba abasinga lwa kuba babbi abammwe. Nti ennyumba ya Katonda eteekeddwa okubaamu emmere. Ne bwe bagula bamotoka ebyo tebinkwatako. Amazima gali bwe gati. Ani gw'okkiririzaamu? Waliwo abagati oyo gundi yatutuusa mu nsi ensuubize era bw'alijja.